Tisaamu wange akasana kaberyeberye saamu kyali emi wange akasana kaberyeberye ipawalavu sekuletire abangi tikuluma kuluma bamukwano bazana bitabu nsinda mwana wakalaka bitabu eh, eh, guluma guluma mwana bano abaana baliwa Silivia Siri Siri bana Keti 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 we wangi senga oliwa ndi eno okola ki mu ffene gwe Keti wangi okola ki mu ffene ate ndikulaba oba waliwo ayengedde gwe wamusimba kitaawe yali akusindika no n'omuti gwa ffene lwaki weesiriwaza okutuuka ku ekyo wano gwalinnya emiti wangi senga nsiruwaliraako wabula gwe nja kukupa kyempigo ku makya kuno saagala kumanyira keeti ekikukeeza mu ffene ojja kimbuulira gwatugulira ano gye tulya bulijjo gwe tuwanula gwamuwanula gamba kimu nti onoonya abasajja mu ffene laba olujja bwe lufaanana Silivia yalina okwera olujja senga nze nabaza okwoza lwaki temusaasira muntu munaku mukazi wattu nkedde ŋŋende ndabe wawo enzija emyera gye munaalya wabula buli omu ate amantadde bumantazi kati siri aliwa simanyi afulumye bufulumi ne munne ne batambula ne bagenda funa olweyoyere wano olujja luno laba lonna bwe lufaanana laba amabensani gange gonna mwagaddugaza gonna gaddugala kati senga emirimu gyonna nze mba ngikola bambi gamba siri bwakoma wakola emirimu kiguluma guluma mwana kabitabu kaba sinda tabu eh, eh, guluma guluma mama janati waleka emyera Abeno Kati Abeno ate kukola ki wano wasuze otya mukwano okola ki wano anti Kati nasuze bubi nze senga tomuyiseeko awaawo naye nawe ojja kundetera ebizibu jangu twogerere wano sembera kati okola ki wano Tom naawe ah, kiki ekikuleese nsonyiwa just nasuze alindako nga tonayogera birala byonna nange nasuze bubi nze na nina senyiga nina ekifuba era njagala ompe ne ku ssente ngende nfune ku ddagala sasuze nange bulungi ng'olabye anti nange era ssente nkedde genda kunoonya nkima kati ebidomola bisatu ate gwe lwaki wasuze bubi kiki Nakulooseeko n'omwana wange ng'afunye obuzibu. Oli bulungi? Nkugambye siri bulungi, nafunye ssenyiga n'ekifuba, kitegeeza omwana waffe tebigenda muyisa bulungi. Eh, ng'ekyo kibi ate kati tugenda kukola tutya? Ate okimanyi leero mbadde nina ogenda ku antinento Tom. Anti biki? Nina ogenda ku antinento bakebere ku mwana waffe ali mu mbeera ki. Oyo anti nga si ate antinento mba nina ogenda ne ssente. Nina ogenda ne ssente kuba bansaba ssente. Ate anti asaba sente anti kyoyo. Ah, anti neto birala anti neto bye bino bagendamu ebyomuddwaliro nga omukazi ali lubuto ne bamukeberako ne bamubulira ali mu mbeera ki. Mm, Olinawo sente mmeka? Ah. Olinawo sente mmeka? Nange siri bulungi mbadde nakazuukuka ngende ngi. Naye Tom ddi lw'olibeerako obulungi? Olibeerako ddi obulungi Tom? Kati nja kubeera bulungi naye badde njasooka kulirako genda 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 eri kana kiko owulira akasamba ko tawa wadde n'ekikumi gomanyi ndyaki Ndyaki? Omanyi omukazi w'olubuto wabeerayo yayoya buli kaseera. Eh? Goloza sente zendya nzijjawa? Ezigula obuntuntu bwendya nzijjawa? Kati nkuwa zino ez'amazzi. Nedda nze njagala sente za ntinento. Kati ate ebitaano naawe omalamu amaanyi nze simanyi nakyakukolera. Oyo anti tujja muwa. Omanyi webituuse ono omwana ngenda mugaba. Owange gwoba ogaba. Ngenda mugaba. Ate nange siri musanyufu Keeti. Kiki? Nze olwenkulaba obeera n'enviiri empya buli lunaku obeera n'enviiri empya nze simanyi wa ssente gy'ozijja zikola nviiri. Obadde oteesa otya? Kale zino ngenda zijjayo enkya. Mbadde nsaba ku ssente zisibe enviiri. Tola nti oli musiru. Zino oluusi mba saagala kukuvuma naye Tom onsukkako kati ebitaano bisiba enviiri. Omanyi enviiri zensiba za ssente mmeka? 10,000. Maama Maria, ezo ssente nga nnyingi, ekyo kyapa kya ttaka Keeti. Wekugambira nti omwana nja mugaba munaye muwa omusajja alina ssente anaasobola omulabirira ate oba gwe togenda sobola labirira mwana waffe. Ono omulabirira otogenda mulabirira na siringi 5. Naye Tom jjukira olubuto luno lukula ludda mu maaso. Ekisooka ssenga talumanyi. Okitegeera? Essaawa yonna yonna olufulumira agenda ddumanya. Gwe oteeseteese otya? Tom oteeseteese otya? Nze nteekateeka nnina kati gwe sooka owulire nze kye ngenda okukugamba. Olwedde nkima amazzi n'okukola nkola kati omwana tulina okufuna eddwaliro mwe tutokola ki? Okumuzaala. Eby'eddwaliro byo bireke nze eddwaliro nalifunye dda era nze omwana wange ngenda muzaalira Mulago. Owaani? Ngenda muzaalira Mulago mu ddwaliro lya gavumenti. Laba nno ono bagambye omwana wange anoonya bubudamu. Nze owange si munoonyi wa bubudamu genda mu ebyo ebyo ebya gavumenti. Biki by'oyogera ggwe? Omwana owange tugenda muzaalira ku Medic oba ku Case Clinic. Naye Aga Khan tolaba nga yeesinga. Omwami wange weeyagadde luno. Aga Khan olimanyi? Ndimanyi bulungi. Olaba n'eddwaliro erisookebwako ettonotono kale erigezaako okubeera erya private okuzaala giba 60,000. Then baba bagenda kusala kabaka mu kitundu. Kati nga ggwe omwami wange olinawo ssente mmeka? Kati gwe bagambye ku Aga Khan tebaagala bakima amazzi, nja bakimira amazzi. Amalwaliro naye amalwaliro ga private buli kimu kibeerayo amazzi buli kimu kibeerayo Tom. Ate ekyo bwe kigaana at least nja siimula ng'ebiyigo. Naye Tom oyagala nkukolere ki musajja ggwe? Kati Oyagala nkukolere ki? Mbutuufu Tom omalamu amaanyi. Omalamu amaanyi, omalamu amaanyi. Sikulimba. Oyagala nkukolere ki? Kati kati mbuno tonjagala. Omalamu amaanyi kati ddwaliro kiri ogenda osiimuula mbu tugende tuzaale omwana. Wali eddwaliro eriwola. Kati onjagala tonjagala. Nedda Tom naawe oluusi binsukkako n'ombuuza n'ebibuuzo byo nga Okwagala sibitegeera. kugirako okwesiga nze neesiga. Kale at least tujja kwewola. Tom nkwesigidde ebbanga. Even before nga sinanda kufuna lubuto nga nkwesiga. Ntuuse okufuna olubuto naye nga nkwesiga. Ne sitaluggyaamu era nga nkwesiga. Naye ggwe tolina ky'olagawo. Tolina step yonna yonna gy'ondagawo nti oba kino kye kiddako oba kino kye kiddako. Kati njiyiza. Gwe sigala ng'onneesiga ffe tujja genda omwana ffe tumuzaire mu Aga Khan anti tebaagala mazzi. Bannange, wakiri wandinese n'ekimaliriza. Mugenda muzaalira wa taata? Wabula Tom genda kwata. Kwata genda. Ogenda zaalira wa? Genda genda genda. Ogenda zaalira wa mama? Mwaga Khan. Mwaga Khan. Olugambo olukuwala. Mukwano, njagala okutegeeza oyinza n'omuzaalira muno mu nnyumba nga ssenga yamukuzaaza. Mwe temulina ssente muli banaku. Ssente musobola kunneesimbamu. Bannange Keti ng'onvumye abaana 6. Olowooza bangu omwana tazaalika. Ate njagala okutegeeza. Njagala okutegeeza nti nze abaana abange bonna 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 twabazaala mu private. Ate malwaliro ag'ebbeeyi olaba kano akata akasembyeyo. Aga Khan nze nagamba aa nedda. Naye mukwano ogenda kuza omanyi bano Silivia, oyogera nnyo, oyogera nnyo, oyogera nnyo gwe Sikwogera nnyo, nkugamba bituufu ogenda zaalira na mu bitooke gwe. Yazaalira mu gebbeeyi oliwa. Ate ndiwa, at least abaana bange balina kaadi ezo, balina kaadi, balina kaadi z'okuzaalira mu private, naye gwe ogenda zaalira mu bitooke. Omusajja ow'omunaku Aga Khan mu malwaliro gonna. Ebadde ki? Senga. Ah, just waliwo Kulikayo mukwano Senga. gwange. Nvuddeyo. Lindako. Waliwo mukwano gwange ayagala kuzaalira mu Agakkaani. Naye baawe munaku. Ate abanaku bazaalira mu Agakkaani? Eh, baga miliyoni meka? Meka? Nakoma Tezibalika. okumanya oba zaali 69. Alalala, kalabika kayingira nadde Ani ayagala akawumbi. ozaalira mu Agakkaani? Mukwano gwange nze Bamuyita kati ani? bye mbadde njogera naye ono Keti nga Omumanyi? mugamba nja mukulaga akawala ka ku kyalo kuno, naye omusajja munaku, ebyo birooto tebasobola Baagala zaalira wa? nakusobola. Mbu mwagakaani bannaye. Silivia, naawe olumu naawe osirikako ku. Ate sisirisi. Silivia, naawe olimba. Singa mbyogedde. Kati obadde ogenda kumpaayo. Ah, sisobola kuwaayo, naye wengenda okuweerayo weewano ng'onkozesezza emirimu. Leero sirina maanyi. Amabaafu ago njagala ogakuuta, ebidomola obikuuta, ofumba, oyere olujja, okima amazzi, emmere ensange mu ligi. Tufumbira. Keeti, ani afumba leero? Senga, nze nfumba. Eh, emirimu wagimaze dda ogikola? Emirimu nawo, emirimu mingi. Ah, tuteese senga, wadde ogamba Agakani Ngenda nti no ki? gikola. Eh? Ngenda gikola. Ogenda Ah, nedda, tewali kanzije, ogenda gikola. Ngenda gikola. Eh, olwo lwe luganda, tuba tukwatagana bulungi. Naye nga atali muganda wo. Ate toli muganda wange ki? Osanga atali muganda. Ate batya nga ebyama byo weesiga nze n'ebyama. Senga. Keti, yoza ebintu bannange. Ngenda kwoza ebintu, senga. Leero emirimu gyonna gyonna waginzijako, buli kyenkwatako kinnemesa. Nkwata guno siriguleke, kwata guno siriguleke. Senga, nze ngenda Oyo kwoza yaŋŋaanye, engoye. aŋŋambye Ngenda muno. kwoza Ani agenda okwoza engoye? Wuno buli kimu akiŋŋaanye. Ngenda kwoza engoye nze, byonna senga Buli ngenda kimu bikola. agaanye. Siri, ogenda kukola ki? Aŋŋambye, "Siri, leero beera ku off, baaba wange, okoowa nnyo, okoowa nnyo n'omugongo gwazalazaala dde, oli mukoowu, weewumuzeeko." Bannaye omwana ono bannaye nkoledde amakula. Kate, Muganda wange, mbadde simanyi nti ebintu byonna ojagala. byatisse. Senga, Siri yaŋŋambye mulwadde lwadde, kati kanjikole. Nkugambye ndi Kale mulwadde. kale, kati yanguwa, tandikirawo, tandikirawo, tandikirawo. Gwe genda owummule, anti agambye oli mulwadde. Ye senga. Genda owummule. Mama Nakisenge. Eh, ojja kakasa, ojja kakasa.